Abasuubuzi abakolera mu kifo ekimanyiddwa nga kikubo wano mu kibuga Kampala, obunkenke bubeeyongedde ku tteeka gavumenti lye yaleeta erigatta omupangisa ne bannannyini bizimbe. Tteeka lino lyafuluma nga lirambika bulungi butya omupangisa bw'alina okusasula nannyini kizimbe muyite landiroodi. Kati abasuubuzi abakolera mu kikubo nga bayita mu ofiisi ya ssentebe waabwe beekubidde enduulu nga bagamba nti bagenze okwetegereza etteeka lino nga tirina we liyambira ku muntu apangisa. Tulabira ddala nga kigera kuleeta obutabanguko ku nnyumba ez'obupangisa ezikola n'ez'omu kyalo. Ffe ng'abasuubuzi twalekebwa emabega bw'otunuulira etteeka ngeri gye lyayisibwamu. Bagamba nti etteeka lino okusinga liyamba nannyini kizimbe yekka nga y'omupangisa aba talina w'afuniramu. Bano okwekubira enduulu nga bayita mu ofiisi ya ssentebe waabwe Muwonge Bashir ne Mayambala Yasini be tusanze nga batuuzizza olukiiko, bannyonnyodde ensonga abapangisa b'omu kitundu kino ze babagamba. Etteeka eryo lyazze mu mwoyo ogutali mulungi n'akatono, kubanga bw'otunuulira olwaleero omupangisa owa wano waffe mu kikuubo, omuntu alina edduuka wansi ng'asasula miliyoni 5 omwezi ku 8 nga omutaddeko layisinsi yinkamu takisi, omutaddeko kasasiro, ebyo byonna amasannyalaze n'amazzi, gwe n'ofuluma eri mu paalamenti n'ofulumya etteeka n'ogamba nti omuntu ono bw'anaalemererwa okusasula omwezi gumu landiroodi ajja kujja ne kiyamaani weero si wano ne poliisi bajje ebintu by'omutuuze ono mu dduuka oba mu muzigo mwasula bibalirirwemu ensimbi ziweebwe nnyini nnyumba ng'omupangisa taweereddwawo mukisa gwonna. Saawa eno nga embeera erumye, abantu tebakyasobola kugula yadde ekyokulya, yadde kasabuuni, yadde kasukaali, ate bo balandiroodi bazze alemereddwa bamugoba ne bakwata n'emmaali egyabadde asigazzaawo gye yandibadde atandikirawo ng'agenda ewalala nayo ne bagitwala. So tusaba gavumenti ne bannannyini bizimbe bajje wansi, kuba abasuubuzi batutuukiridde nga bakaaba batukaabirira, bajje wansi boogere n'abantu abapangisa amaduuka. Ssentebe w'ekitundu kino akakasizza nga bw'agenda okuwandiikira sipiika wa paalamenti ebbaluwa emusaba okuddamu okuyita etteeka lino lyetegerezebwe bulungi buli muntu aleme okunyigirizibwa. Bagamba nti basasula emisolo mingi omuli egya KCCA n'emirala ng'omuntu kumpi aba talina kyasigaza mu nsawo. Buli dduuka eriri wano layisinsi 5,000 inkamu takisi oyo gwe baagala gw'osasula nabugabo 6,000 n'osanga amasannyalaze 3,600 lafula edduuka ne liggwera mu miliyoni 12 buli mwezi. Oluvannyuma batambule ne bayita mu kikuubo okukkakkanya abantu abadde baagala okwerya omuguju okulaba nga badda mu mbeera.